Happy New Year. Mawulira mala Papa Francis avumiridde ebikolwa ebyokutyoboola eddembe ly'obuntu ebifumbekedde mu bannabyabufuzi kosa n'abakulembeze b'eddiini mu Uganda. Ayagala abaleeta emirembe baleme kozesa mmundu. Abakristu bakungaanye ku lutikko olubaga nti yaleero okwetaba mu kusaba kw'olusooka mu mwaka okulembeddwa omubaka wa Papa mu Uganda, Ssaabasumba Michael Augustine Broome, nga yamibako Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizirwanga owessaza ekkulu erya Kampala, omuti ba Kardinali Emmanuel Wamala ne bannaddiini abalala. Obubaka wa Papa omusomeddwa Ssaabasumba Broome yennyamidde olw'entalo ezigenda mu maaso mu ggwanga Afrika, nga nezisinga ziva ku bannaddiini ssaako bannabyabufuzi abalowooza nti okuleeta emirembe mu nsi zaabwe balina kukozesa mmundu. This year's message, Pope Francis asks us to give special emphasis to non-violence. Papa abudde nti enkola eya bbanja lya mwenge erigwa na mwenge teyamba okuggyako okwongera okusajula embeera n'okuleeta entalo ate zongera okuvaako okuyiwa omusaayi. Ssaabasumba Broome era asiimye Ssaabasumba Lwanga ne Kardinali Emmanuel Wamala olw'okulembera obulungi Ekereziya. Kw'okusaba kw'okumalako omwaka mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero okwaniriza ogwa 2017 Kereziya ensambi yakulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga, ng'asinzidde n'avumirira abaagala ebintu bye batakoleredde, kyokka n'akuutira abantu omwaka guno bongere okwagala Katonda ate n'abazadde okulambika abaana mu ddiini n'empisa. Faayo kumanya biki biri mu masomero abaana baffe bye bayiga. Awo nno nkubira omulanga abazadde okulaba nti muve nga bukyali abaana bammanyi kye basoma ate mbayigirize ebintu ebiki ebituufu, kubanga obuvunaanyizibwa obusooka tebuli wa mulala yenna naye buli wani. Ssaabasumba era asomozezza abantu abaagala ennyo okusoma mawulire kyokka nga tebaagala kusoma byawandiikibwa. Ayagaliza bannabyabufuzi ssaako abafuzi ab'ensikirano omwaka ogw'essanyu ne bannayuganda bonna okutwaliza wamu. Tugenda okuyingira mu kiro nga twebaza Katonda. Ebiyiro biri ku ssaawa mukaaga bitulisiddwa Reverend Father Joseph Ruzindana wakati mu kutendereza. Church for Mountain Zion Prayer Center Bukalango kiwumi abakkiriza babadde beetaye mu kusaba kw'okumalako omwaka mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero. Bakira bamu balinnya ku bannaabwe okulaba ebigenda mu maaso so nga n'amagye ne poliisi ebiyiriddwa mu kifo kyonna okunyweza ebyokwerinda baali tebakyalabikako olw'obungi bw'abantu. Bakumye ebiriroliro ku ssaawa mukaaga nga bakulembeddwamu Musinali Expecto Magembe era ne bakoleeza emisobbaawa. Monsignori Magembe alabudde abantu ku bikolwa ebyakalogo kalenzi. Mu ngeri emu bajjukidde n'obulamu bwe yali omubuulizi w'enjiri Kayingo mu kifo kino John Baptist Mukajanga eyafa omwaka oguwedde. It's not dead, it's alive with us.
Thank you.